Wow, yes, okay. Yes, nkwaniriza ku show yange ya Love Empula. Era nenkubuuzaako gyonna gy'okwasaganya. Webale kwasaganya mirimu. Webale kola. Olwali tulina emboozi gyetugenda okuba nga tuyitamu. Nengenda kusaba. Alisigezaako okukakana ng'ogiwuliriza. Tosooka ssala musango. Lwansonga ku nsi kuno kuliko ebintu ebitafugibwa. Nagamba omusajja nga ayimiridde. Omwegenderezanga nnyo. Asobola n'okwata omwana we. N'ekirala omuntu ng'ali mu mukwano muna ebisa ebisinga bejjusa ensonga ewedde kanunaye bw'obanga oyina engeri yonna gy'ogenda okubanga owaamu omuntu ono amagezi ali sikiwa obudde munda mu ggwe gezaako okifiiringa gezaako tegeera sayidi ye gezaako tegeera sayidi ya maama gezaako tegeera sayidi ya muganda we. Yes, tekiba kirungi naye ate sooka owuliriza emboozi eno saagadde giyisa mu ddoboozi lyange njagada lisi sooka ogiwulire bw'ogiwulira ngenda kusaba weekube mutima ossewo komenti nga ye esaanidde okuba nga egendaho saawa ekintu nga kisaanidde okuba nga kigendaho saawa ekyo ky'owulira era mu amagezi ago g'owulira agali munda mu ggwe. Nkwagala okamala webale kwekuumirako bw'oba tonaba subscribing ngenda kusaba nyiga akapeesa ako osubscribing katwolekere tuwulire nga bwe byali oba bwe bitambula. Ndi musajja Munyankole era nga banzaala Ssembabule ye disitulikiti gye nvaamu. Sijja kwogera kyalo wawe nzaalibwa watuufu. Naye nga nkolera Masaka. Kakati nina emyaka 25 olwaleero olwo. Nkulamusizza Love Empula. Nyina obubaka bungi nnyo era nga obubaka buno nsaba kumpa ku magezi nyinza kukola ntya. Love Empula nyina muganda wange oba mwannyinaze baatuzaala abaana 6 era nga nze first born. Tuli abalenzi 2 n'abawala 4. Kakati nyina sisita wange bamuyita Esther. Mwannyinaze oyo anzirako omulundi gwa 2. Nkugambye nyina emyaka 25 anzirako omulundi gwa 2. Muganda wange omulenzi omulala ye last born yasembayo ye mwana muto nnyo. Kakati nyina sisita wange bamuyita Esther. Esther twali baana bato mu mwaka gwa 2014 2015 awe watyo nali nyina gye nvaako ewamu. Nalina akayumba kange ewaka olw'okuba nti nze nali omulenzi omukulu. Nze yali omulenzi omukulu kati nalina akayumba kange. So nga mwensula mwembeera kakati
ngenda okukomawo emisana nsanga sisita wange nga yeebase ku buliri bwange mu nnyumba yange. Ekyamazima nali sirina puroguramu naye, twali tetuteesezza. Nsuubira naye yeebakamu olw'okuba nti yali tansuubira kukomawo mu budde bw'emisana, kuba nali sitera kukomawo waka misana, nali nkomawo kiro nga nva kukola. Naye ku olwo kyabaawo era ng'ekisiraani kyonna bwe kinajja oba bwe kinaatuuka ku muntu, ku olwo nakomawo emisana. Nalina ebyali bintawaanyizza, nenzira ewaka emisana. Nagenda okudda ne nsanga Esther nga yeebase ku buliri bwange. Ekyamazima saasooka kulowooza, saakirowoolezaawo nti mbeeko kyenkola. Era bwe namusanga nga yeebase yali mukwano gwange nnyo. Namanya nti yeebaseeko olw'okuba akimanyi nti ndi mukwano gwe ate abadde tansuubira nti nkomawo mu budde bw'emisana. So kale bwe ntyo bwe nakirowooza era bwe kityo nze kale bwe ndowooza nakati, kuba yali tasuubira nti nyinza okudda mu ssaawa ezo oba mu budde obwo. N'asalawo yeebake ku buliri bwange awummulireko, oba oli awo bunaagenda okuziba ng'azuukuse, agenda akwasaganya emirimu gy'ebirala. By then ne nkomawo ne nzira ewaka emisana ne nsanga Esther nga yeebase ku buliri bwange. Bwe namusanga saalowooza bibi, era namanya sisita wange ate nga mukwano gwange nnyo, yali anjagala ate era nga nange mwagala. Nga sisita tetwalina kintu kirala, twali tetulina kye twali twogeddeko kyonna kyonna, twali tetulina nkwatagana yonna mu ngeri bw'etyo, wabula just yali mukwano gwange. Nenzija bwe namusanga nga yeebase, yali yeeyambudde era obudde bwali budde bwa musana, ndowooza waaliwo ebbugumu. Nasanga tayambadde wabula yali mu nnikka yokka, yali talina na kaleega. Kyamazima ebbeere lyali lito nnyo kamala era nga likyayimiridde nga lifumita ng'effumu. Esther muwala mulungi nnyo, mubalagavu kamala. Omuwala ye muwala omulungi nnyo. Esther nali sirina kirowoozo kyonna kyakwegatta naye, wabula yali mukwano gwange ng'omuntu. Bwe nasanga Esther ku buliri bwange saalowoolezaawo bibi, mukadde ako najja nange ne neebaka ku mabbali ge. Yali yeebase kyabugazi, nange najja nyina stress, nga waliwo ebyali bintabudde ku mulimu, ng'era nzize ne mpumulemu neebakemukko. Nange bwe najja ne neebaka ku mabbali ga Esther. Engeri obuliri gye bwali nti bwali bwange nzekka, era akatanda akafalisa ebiseera ebyo nga katono nnyo era ka muntu omu. Kati bwe neebakako ne tubeerako babiri ne kafunda, Esther nasanga yeebase kyabugazi. Kati bwe neebakako nze neebakawo kabiriizi ne mutunulamu, naye namutunulamu nga sirina ndowooza mbi yonna yonna, wabula bwe namusanga saayagala muzuukusa kugamba nti kuba mukwano gwange era nga saagala mufiiriza tulootwe.
bwe neebaka saafunirawo ndowooza mbi, wabula bwe twebaka ku buliri ne bufunda Esther naye n'akyuka neyeebakawo kabiriizi. Esther n'antunulamu ne tuba nga twetunuddemu. Esther bwe yassa bw'ati omukka gwe ogwasooka okunzisizaamu nga ntunuddemu. Ekituufu nakyuka. Esther olwakyuka bw'ati n'antunulamu nga yeebase ali mu tulo. Yassa omukka gwe ogwasooka n'anzisizaamu. Ndowooza okitegeera oba ogezaako okumanya kiki nkugamba. Bwe yassa bw'ati nga ntunuddemu omukka gwe ne gunnyingira. Ekituufu nakyukirawo omubiri ne gwesika. Ne nzijirwa ekirowoozo ekyali ekibi. Esther ne mmujja mu kumulaba nga mwannyinaze. Ne ntandika okukola ebikolwa ebikyamu. Ne ntandikawo romance. Ne ntandika omuromansinga. Esther n'azuukuka ne yeekanga nnyo. Ne mukkakkanya. Ne mugamba teweekanga. Yenze. N'ayomba n'agamba kiki ky'okola? Ne mugamba nange si yenze. Naye munnange omukwano gwo gunsusseeko. Ekituufu nali mwagala nga mwannyinaze. Naye olw'okuba nti mu kaseera ako namusanga oba nalowooza bubi, ekituufu namugamba nga abadde aludde nga mulowooleza okumwagala ebyalaavu. Ne mugamba omutima gwange gukwagala. Era namugamba kino Mukama akikoze nga surprise okukusanga ku buliri bwange. Kuba mbadde nga ndowooza bwe nnaakutandika nga sirabawo. Naye ng'ekituufu ebigambo bino nabyogera lwakuba nti nali nnyingiddwamu ekyoyo kiri. Naye byali tebibangamu mu mutima gwange. Era nali sibirowoozangako. Love Emperor omuwala bwe nabimugamba, namugamba ekigambo ekyali kisembayo nti ekituufu mbadde nga nnoonya we nkutandikira nga sirabawo. Mukama kino akikoze nga surprise okukusanga ku buliri bwange. Nagenda omumalirizayo ekigambo ekyo nga mukuba kiisi oba emimwa gyange nga gikwatagana n'egigye. Saamuganya kubaako birala byonna byambuuza kuba nali nkimanyi nti bwe tutandika okwesooyasooya ebibuuzo feelings ziyinza okundekawo oba ne tubaako we tugenda. Oba oli awo awataali badde walungi. Esther kugambye yali muwala ng'anyirira oba muwala oyo mulungi ennyo ddala. Muwala mulungi nnyo kamala mubalagavu. Esther ne ntandika naye. Ekituufu yali akuze ng'alabyeko ku basajja teyali virgin, ate nange nali ntambuddekokko newankubadde byalinga bya kito, naye era nali mbitambuddemu ko akatonotono era nga nina kyemanyiko. Ne Esther bw'atyo bwe yali. Ne ntandika ne Esther eky'omukisa omulungi nti Esther simufunyisanga lubuto oba saamufunisa lubuto. Ne ntandika ne Esther ogwo muze
ne gulemerawo. Era mpaka nakati n'olunaku lwa leero Love Empire njogera naawe bino n'ekiro ekikeesezza olwaleero nga Susan Esther. Esther ne tukula nga tweyagala era nga twegatta, ekituufu ne simufunyisa lubuto. We twafuniramu ku magezi nga tukuze ebya ddala, n'ayagala abireke nga ye Esther, n'aŋŋamba naye lwaki bino tetubikomya? Tuli bantu bakulu tukuze era tumanyi kye tukola. Oba oli awo luli twakikolanga mu butamanya na mutanwa nga tuli baana bato, naye kati tukuze tusobola okumanya nti kye tukola kikyamu era ne tukireka. Ekituufu nagamba Esther, ekigambo ky'oŋŋambye si ke kaseera akatuufu akabadde ak'okukiŋŋambiramu. Nasaba Esther aleme kunkyawa era ne musaba Esther tafumbirwanga, bambi nze aba abeera musajja we. Love Empire nasaba Esther omukwano ogw'olubeerera, nasaba Esther nfumbirwe, ne mugamba ne mubuulira engeri gye mwagala. Ekituufu Esther n'obuli olwaleero mpulira mwagala. Esther twakula ne tuva ewaka, nze nasooka okuvaawo ne nzija e Masaka ne ntandika okukola. Ekituufu twasoma naye tetwasobola kumalako, ne tutandika okuyiiya emirimu mpola mpola. Naye twali bantu, bazadde baffe balinawo oba balinawo. Tetwakulira mu mbeera mbi era twakula tweyagala, newankubadde tetwasoma ffe. Nze kale abalala baasoma naye nze ne Esther nze namulemesa okusoma. Namugamba bwe nagaana okusoma ne ŋŋamba Esther ne ŋŋakati gwe lwaki osoma? Olaba otya ne tusiibanga ewaka ffembi, lwaki nagaana okusoma? Era ne nkulemesa ne Esther. Namugamba nkwagala, njagala nsiibe nga naawe nga nkulabako, era njagala mpuya sikyagala kuddamu byakudda ku ssomero, ne tusiibe nga batufugiriza nga sisobola kutuula naawe nenyumyamukko naawe nembeera nga nkulabako. Ekituufu Love Empire nembeera ne Esther era nemulemesa okusoma bwe ntyo, naye omukwano gwe yalina gye ndi mungi nnyo kamala, oba gwali mungi. Esther naye neyeekyanga. Bazadde baffe tebaali balungi nnyo mu kuweerera, baalina ssente, balina ebintu, naye tebamanyi byakusoma kye ki. Era baaweereranga lwakuba nti abantu bonna baweerera abaana baabwe, nabo ne batuweerera, naye tekyali kikulu nnyo mu bo okugamba nti leka batuweerere nti oba oli awo tulifuuka ekyenjawulo mu maaso. Eyo si yali pulaani yaabwe, wabula baakikolanga lwakuba nti kyekiriwo mu gavumenti oba kyekiriwo ku mulembe ogwo, so tebaakikolanga na mutima gwabwe gwa kwagala. Kati naffe olwabigaana baakiteekinga ize ne bakivaako, tebaatulemerako. Bwe twamala okusoma nkugambye ndi musajja munyankole, bwe twamala okusoma ne batandika, daddi waffe n'atugamba muganye okusoma naye kati mugenda kutandika mulundenga babiri ente. Love Empire n'ensanyuka nnyo, ne mmanya nti kye nayagaliza embazi kibuyaga asudde, ne mmanya nti ŋŋenda kubeera ne Esther okuva ku makya paka
kawungeezi. Laba empula ne tulunda, ekituufu twasiibanga twerya paka budde kuziba. Ekiseera ne kituuka ne nkoowa ewaka ne ŋŋamba Esther kangende noonye omulimu. Naye nagenda fuba nnyo naawe nkunoonyeza omulimu, tuve ewaka tubeere nga ffenna. N'agamba kaale. Ne tukkaanya era ne tumala. Nali sinnaba kugenda kunoonya mulimu. Tulina anko waffe abeera muno mu Masaka, n'agenda gye ewaka n'aŋŋamba nti alina omulimu era n'agamba agenda kunsasula $10,000. Gwali mwaka gwa 2018. N'aŋŋamba agenda kunsasula $10,000. Ne mugamba tugende nkole. Omusajja n'antwala n'antuusa e Masaka era ne ntandika okukola. Naye nga ku wiikendi ngenda nenzira ewaka ne nsanga Esther era ne mmulya. Ekiseera ne kituuka mu 2020 ne nfunira Esther omulimu e Masaka nga nange nkuze bulungi, ntegedde ekyokkola. Esther najja e Masaka ne mufunira omulimu. Ekituufu nagenda omufunira omulimu nga nfunye n'ezimupangisiza ennyumba. Esther ne nsooka mbeera naye ne ŋŋamba anko, ne mugamba Esther nafunye omulimu naye saagala Esther ono abeere yekka, ajja kwonooneka. Nze nga neefuula nga mwannyina amukuuma ennyo obutayonooneka. Ne ŋŋenda ne nfuna ennyumba. Anko teyali muntu mubi, nanzikiriza. Ne nfuna ennyumba era ne mbeeramu ne Esther. Nkugambye Kibyaga nansuulira era kinali njagaliza embazi nakinkolerako. Laba empula ne nfuna Esther mu 5 kati nga mbeera naye nga tubeera nga bafumbo. Ekiseera kituuka ndaba nga bwe bituuse tugenda kwefunyisa embuto, wabula Mukama yatukwatirako. Nga ŋŋamba Esther ne tugenda ku family. Esther ne bamukubanga akayiso ka family planning. Yali akuze. Esther n'adda ku family. Ne mbeera ne Esther. Kati bwe namanya nti abantu bayinza okujjanga okututataaganyanga, Esther nga ntaba akuze, mugamba naye bino byaki, lwaki tetubireka ebyokubeera ffenna wano mu nju emu we bamanyi. Mugamba nafunye pulaani, leka mpangise ennyumba yange, mpangise n'eyiyo, tudde tupangise n'eyaffe babiri, nze naawe, nga ffe abagimanyi nga tewali mulala. Bwe kityo bwe kyaba. Ne nfuna ennyumba endala eyange. Nze ebiseera ebyo ogenda ofuna eyange nga tubeera ne Esther. Kati ne nfuna eyange eyo gye nali mpangisiza ne ngirekamu Esther, gye twali tubeeramu fembi.
kati nenzira nenfuna ennyumba endala eyaffe babiri nze ne Esther nga teri mulala wagimanyi, oba mukwano gwa Esther oba mukwano gwange oba bawaka nga tewali agimanyi okuggyako nze ne Esther ffe babiri. Nga kyetwewala ekyo ki? Nga twewala okugamba nti waliwo either tufunye abagenyi ne batugwamu nga tetumanyi, ne batufuna ne batukwata. Kati nga wano tubaawo nga bwe tuba tetulina bagenyi tubeera mu nju yaffe babiri, abalala we batamanyi, ennyumba yaffe ey'ekyama. Bwe nfuna abagenyi nga mbeera wange, Esther waafuna abagenyi naye ng'abeera wuwe. Singa tuba tetulina bagenyi tugenda kubeera mu nnyumba yaffe enneekusifu ey'ekyama etamanyiddwa abantu balala. Ne nsasulanga ennyumba ezo 3. Ekituufu nali nfunye ku mulimu ogw'amaanyi nga ne wa anko navaayo dda sikyakolayo. Kati nembeera ne Esther. Esther n'aŋŋamba naye lwaki tetubikomya? Ne mugamba ebyo tubireke, era ne musaba laavu eyaddala, laavu empwa. Ekituufu nakati nkyali ne Esther. Mu 2017 nenzija ne neegatta ne maama wange. Jjajja kitya ntandika okwegatta ne maama wange? Nalwala omusujja nga bulijjo. Jjukira nali nava ewaka. Ne nkomawo ewaka omusujja nga gunnuma nnyo. Nenzija ewaka, nenzira mu kayumba kange. Kati maama wange najja ekiro okundabako butya we nasuze. Bwe yajja yasanga neebase, naye ndabika nali ndoota. Ekituufu laavu empwa, maama wange yasanga mutaka ayimiridde, nandibanga nali mu kirooto. Maama wange bwe yayingira mu nju saamuwulira, yajja n'akowa kateni n'ansanga. Nampisaako ekiwero mpola mpola, nenzuukuka. Bwe nazuukuka nasanga nnyimiridde, nenswala nnyo. Mu kuswala mutaka n'agwa. Maama nampisaako ekiwero, teyanyega, n'ambuuza obukuluma buli butya. Ne mugamba nja kutereera. Maama n'asigala nga mpisaako ekiwero mpola mpola. Nampisaako ekiwero. N'agenda n'aleeta ebizigo. Olwamala n'aleeta ebizigo, n'abisiiga mu ngalo ze.
ebizigo ebya bulijjo ebyokwesiiga. N'atandika okunsiiga ebizigo ebyo. Nansiiga bulungi nnyo mpaka n'atuuka mu bisambi byange. Nansiiga n'ampeweta ng'engalo ze zigonda bulungi nnyo Kamala. Ekituufu nalaba nga mmange yalisukka we yali alina okukoma. Love Emperor mmange nansiiga ebizigo mpaka n'akwata ne ku mutaka wange. Bwe yakwata ku munnange n'ava mu mbeera. Jjukira mmange gaali matumbi budde. Yajja nga yeesibye just kaleesu. Bwe yali ansiiga bw'ati ng'akutamya ansiiga, mutaka n'ayimirira. Mutaka bwe yayimirira simanyi mmange oba yaseetinga atya ekintu kye. Mba nkyayimiridde bwe nti ne mutaka mmange teyatya era teyeesikaamu. N'asigala nga ampeeweetera ddala, n'amusiigako n'ebizigo. Kyokka nga mutaka anyiize. Olwamala ne mubuuza, ne mugamba naye kiki ky'okola? Mba nkyamubuuza, leesu gye yali yeesibye n'egwa. Ettaala yali eyaka ng'era ndaba bulungi. Leesu bwe yagwa ne ndaba ebyalo bya maama. Bwe nalaba ekibuga n'ebibuuzo ne biggwaawo. Ekituufu bye nali mubuuza byakoma. Mmange n'akutama nga nze amaaso ngatunuulira kibuga kya mmange. Mmange n'akutama ku buliri bwange n'annywegera era n'aŋŋamba mwana wange nkwagala nnyo. Saabirwamu ne mugamba maama nange nkwagala Kamala. Nali nnyina emyaka 2 mu budde obwo nga mmaze emyaka 2 neegatta ne Esther mwannyinaze. Mmange yazaala Esther mmaze kati emyaka 7 nga neebaka ne Esther. Mu budde bwe bumu mmaze emyaka 5 nga neebaka ne maama wange. Maama wange alina emyaka 41 kati. By then natandika okwebaka ne maama wange ng'alina emyaka 36. Love Emperor maama wange bwe yakutama n'annywegera n'aŋŋamba mwana wange nkwagala nnyo. Saakirumamu ne mugamba maama nange bwe ntyo. Bwe namugamba maama nange nkwagala
teyalwa n'awalampa obuliri bwange. Bwe yalinnya ku buliri teyalwa, yatandikirawo kaabazungu mwennyini yayanzirako waggulu, nali kyabugazi. Nze nali sikimanyi nga mpulira sinyumirwa, ne mmuggyako ne mmukyusa ne mmuzza wansi. Lava empwa ne ntabaala mmange buli kasonda konna. Teyali mukazi mubi naye n'andagirira buli nsonda y'ekibuga kye weeri, era n'aŋŋamba ngirambule sigiyitako. Bwentyo ne nnambula mmange okuva ekibuga kye we kitandikira mpaka gye kisemberayo. Bwe namala ne nneebaka wali. Mmange n'akwata akawero ke yali ampisaako n'akansiimuuza. Era bw'atyo n'aŋŋamba nti anjagala bya nsusso. N'aŋŋamba yassaba Katonda kubanga ndi muto, nkule era n'enkula, essaala ze ne ziddibwamu. Maama wange yanzaala alina emyaka 16. Obudde buno nnyina emyaka 25. Mmange alina emyaka 41. Lava empula maama wange si mukazi mubi naye, mukazi mulungi nnyo Kamala. Simuwaana lwakuba nti mmange, wabula njogera ekyo kyennyini kyali gye ndi. Lava empula ne ngwa mu mukwano ne mmange mu budde bwe bumu era nga ndi mu mukwano ne mwannyinaze Esther. Obudde buno mbeera Masaka ne Esther. Namugaana okufumbirwa era nga nsula ne Esther buli lunaku lwe tutalina bagenyi. Lwe tulina abagenyi n'ensula ewange n'asula ewuwe. Esther twamala ne tudda ku famire era simuzaalangako mwana n'omu. Naye ekituufu okwabulira Esther ne mmange binnemeredde. Maama wange buli wiikendi ankozesa puroguramu era ne twesisinkana. Asula wange, ajja ku Lwomukaaga n'asula ewange nga mmange, era abantu bonna ne bakimanya mmange era asuze wa mutabanyi we mu bantu abalala, naye ku nze aba asuze wa bbaawe. Era Esther takiinaamu buzibu, ku Lwomukaaga bw'asula ewange, ku Sande agenda n'asula ewa Esther, ffenna n'asula ewaffe, ku Mande n'amala n'addayo ewaka. Yalimba bbaawe nti yalwala. Bbaawe ye kitange, yamulimba mbu nno yalwala. Era buli Lwamukaaga abajja Masaka kunona ddagala. Yamugamba yalwala omutima era ali mu bahabo bye bamujjanjaba.
Taata wange si muntu alemerako ennyo era tatera na kunonooza oba na kulondoola. Beera bwe yamugamba nti mulwadde, omutima gwalwala, yagamba okay, then oba wafunye abakuwa eddagala, tandika onywenga eddagala nga tonaba bubi. Era mange yamugamba tekinaba kukula ekirwadde, kikyali kito nnyo, kifunza nga kikyali nnyo eddagala mu budde nga soosa oba nga simiisinga ndabika okuba nga mpona. Nagamba okay, ate nze njagala ofe munnange, genda onoonyenga eddagala. Era mange buli wiikendi mbeera ku sure deal nti nno abeera ajja wange. Nina ekintu ekinnemeddeko. Love Emperor, mama wange nyabaka naye ne Esther nkyali naye, bonna ekituufu ebyalo byabwe bennyumira. Esther tamanyi nti neebaka ne maama, ate ne maama tamanyi nti neebaka ne Esther. Love Emperor, ekituufu ndi mu mukwano nabo, maama wange mwagala kuba ebyalo bye birungi nnyo okamala, kye kimu n'ebya muwala we. Ate nabo banjagala. Esther namugaana ofumbirwa mpaka nga nfunye omukazi, naye nange siina gawasa mukazi mulala nga ndabako ku Esther. Love Emperor, nkoze ntya? Mumpe ku magezi.